Ono tuli Kijabwe MA nze Kabenge tukosi w'ekitundu kino dewo abaana ba Suma Scrap babadde ba Suma Scrap mango eno Kijabwe eno nga kulimbo ne bazuula akuuma kapiki akagere nga kali bweru babakalabi manya gange bambita Kimba Ibula nze kyamani wa Kimanya Kaboneka ekibadde olunaku olwaleero tufunye essimu okuva ku kyalo kya Kijabwe MA nga defense w'ekyalo akuba essimu nga atutegeeza nti bakyama nalopiji yakoze eki gibatadde eri wano mu ttaka amannya Ssenabuli Abdallah ssentebe wa bodaboda wa Masaka ate omwogezi wa bodaboda mu ggwanga lyonna. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.
wano tuli Kijjabwemi nze Kabenge tukosi w'ekitundu kino. Tubaddewo ne tufuna amawulire abaana abadde banoonya scrap bwe bagudde Kuuma ne bagezezaako okukajjayo bagezewa nga wakaluba ne bagezaako okusima kati abadde okumpi n'ajja n'ababuuza kiki kino ne bagezaako okukebera Katonda bagezewa nga bafuna ekifaananyi ekya ppiki ne bagamba nedda temwongera kusima kati chairman n'ab'obuyinza. Bwe ntuuseewo nange ne nfuna okukakasa nti ppiki ne ngamba kankube ku poliisi tufune okuyambibwa tulabe ekituufu. Poliisi bw'ezze ekituufu esanzeewo ppiki naye bw'ogitunuulira olaba ng'emaze ebbanga ddene mu ttaka oli yagitwalira obudde n'agisimira ekinnya n'agikako ebigoye ebijaketi n'agibikkira mu ttaka. Kaakati katulinde nga poliisi bw'emanyi okunoonyereza bajja kunoonyereza ate obaolyawo batubuulire oba ppiki yatuukawo etyawo. Tujja kusanyuka nnyo nga ffeno kwero si batukomerezaawo amawulire ku kyonna kye banaaba bazudde ku ppiki eyo. Tweyanziza nnyo tuyanzidewo. Abaana basima scrap babadde basima scrap mu mango eno Kijjabwemi eno nga Kuyimbo ne bazuula akuuma ka ppiki akagere nga kali bweru bwe bakalabye ne bajja ne bategeezaako abakulembeze era twagala okwebaza nnyo omukulu Dani Kabenge Defence wa Kijjabwemi yasitukiddemu naffe abalala tumwegattako okujja okulaba nga ppiki eno evaayo naye nga abaana be badde basima scrap be bagudde ku ppiki. So tujja kuba basiimu nnyo ng'abakulembeze nga tulabye nga ate tufunye okuyambibwa n'okutegeera ddala ensonga eno ppiki ebadde yaani n'ebiringa ebyo tweyanza. Amanya gange bampita Kimba Ibula nga nze chairman wa Kimanya Kaboneka. Ekibadde olunaku olwaleero tufunye essimu okuva ku kyalo kya Kijjabwemi nga defense w'ekyalo akuba essimu ng'atutegeeza nti bakiyawa nalo ppiki bakoze eki gibatadde eri wano mu ttaka abaana ba sikulapu nga bagizudde badde banoonya sikulapu. Bamala ogizuula batutegeezako defense akubira poliisi tukiira ne poliisi okutuuka mu kitundu tusanze ppiki erengerwako katundu katini nnyo okakkana poliisi n'eragira etandika okusima paka tugijjeeyo ppiki eyo ne tugikebera ennamba ne tuteeka mu sisitimu za revenue ng'ennamba etuleetera Stuart Lwankole nga yagula ppiki ogijja mu kampuni era tugamba nti awulira ku mawulire gano ng'omanyi omusajja bayita Stuart Lwankole yali nannyini ppiki eno mugigula okijja mu kampuni era nga twebaza poliisi ne bannamawulire omulimu gwe bakoze okulaba nga batutambuliza amawulire gano mu bwangu okulaba nga batuukira mu budde ate basobola okulaba nga batambuza message eno okulaba nga ebona mu bantu abantu okutegeera ekintu ky'obubbi bwa ppiki kibadde buyitiridde muno obubbi bungi nnyo era ffe batukubira essimu twatutambulirawo tubadde ne ssentebe waffe owamasaka site bamuyita Sinabuli Abudala tukoze omulimu gw'amaanyi okulaba nga tugenda tulaba ppiki eyo Kijjabwemi ate ntwebaza ne Rosi ya Kijjabwemi wamu ne defense w'ekyalo ekyo olw'omulimu gwe bakoze okuba baakalondebwa okulaba nga basobodde okutambuza message eyo mu bwangu. Tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala. Amannya Sinabuli Abudala ssentebe wa boda owa Masaka ate omugezi wa boda mu ggwanga lyonna era ssentebe wa boda mu Buganda Region. Ndi wano ku mbeera ebaddewo mu Masaka olwaleero oluvannyuma lw'omuvubuka omulonzi wa sukulaapu abadde ali mu kulonda sukulaapu okulaba akalabirwamu nga kaaka then walabye akalabirwamu nga kaaka n'agendawo okulondawo sukulaapu bw'agenzeewo akuziikula nga waliwo ppikipiki nga baagiteekawo taziikudde nnyo okusinziira ku kyendabye n'ategeeza ab'ebyokwerinda ku kyalo ebyo defense atukoze bulungi nnyo n'atukubira essimu ne tutegeeza poliisi ya CPS e Masaka poliisi ya CPS ne tugenda ku ssiini ne tutuuse ku ssiini era ppikipiki n'esangibwawo ng'eri UEB 989 waayi ppikipiki eyo esangiddwawo nga baagibikkako ebigoyegoye era mu ndabika yaayo ppiki erabika nti ekyali nnungi. So information gye tufunye oba entonotono poliisi kwegenda okutandikira okunoonyereza emanye ekituufu ekyogeddwa ku kyalo oba si kituufu. Then nkubiriza abatuuze omuntu watuukira okuziika ppiki ku lubalaza bw'atyo oba ku lusalosalo lw'ennyumba bw'atyo nti twegendereze ebintu ebifaanana bwe bityo naddala mu security. Omuntu asobola okuziikira ekintu ewantu nga tokitegedde tomanyi kyavudde ku ki. Then nentwala okusima kwange eri Uganda Police Force naddala Regional Police Commander DPC CPS n'Owanyendo olw'omulimu gw'ettendo gwe bakola nti tubadde n'obumenyi bw'amateeka nnyo mu boda naye mu kukwataganira ewamu nabo obumenyi bw'amateeka tugenze tubujjawo
okulaba nti bukendere. Mabega awo Masaka yali tekyayogerwako buli kaseera bassa ababooda bakoze batya, naye emisomo gino gye bagenze batuwa naffe okukwatagana kwe tulina ne bakyamaani b'amasiteegi awamu n'ab'ebyokwerinda mu boodabooda tulabika nti embeera eyo tugenze tugirwanyisa. Bwe nnyongera okukubiririza ababboodabooda tutandise okufuna ebitusoomooza ebirala yemu ababboodabooda abavuga piki muwanuwe mu kibuga Masaka. Tubasaba amakubo tegayina jjaamu ali awo, yita mu kkubo ettuufu otwale omusaabaze gy'olaga, abantu mubakutula amagulu muwanuwe. Ekyo tetugenda kikkiriza, tugenda kukwatagana ne OC Traffic ne enforcement team ya Masaka City okulaba nti omulimu ogwo gwongera genda mu maaso n'okuteekebwa mu nkola. Omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya Kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and design, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze, ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka, endya y'abaana nnungi, layibulale ya mulembe. Ow'Ekisulo osasula emitwalo 69. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 799. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0770 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakawuka Road.